Ebitabo by'ebimu ku byetaago by'abaana baba badda mu masomero era nga kino ky'ekiseera abazadde abasinga obasangira mu maduuka nga bagula ebitabo. Olwaleero mu mbozi yaffe y'ebyobusuubuzi tusazeewo okuleetera abakola ebitabo wano engeri ki gye babikolamu. Bino okubikola bakozesa ebintu omuli empapula, boodi, ebyuma eby'enjawulo n'ebirala nga Hamid Kibalama bw'annyonnyola. Oba oli omu oyinza okukola ebitabo nga 1430. Ensaasaanya ku bitabo bino ntono ddala era ng'ekitabo ekitandikirwako osobola okisaasaanyizaako siringi 7. Yafa ali ku 3 ali ku 3 bitaano waya 3 alinga ku 2-8 waya 2 walire nga ku 2-5 then waya 1 alinga ku 10-7-8. Akatale k'ebitabo bino bagamba kasinga kubeerawo ng'abaana badda mu masomero nga kaba kayisanyo k'abazadde mu bifo awatundirwa ebitabo bino. Bano nabo basanga obuzibu obw'enjawulo nga mu bino mulimu ebbula ly'empapula wamu n'enkyukakyuka mu bbeeyi yaazo. Nyate bakasitoma bo tebakkiriza kendeeza kitabo. Ogenda n'omugamba nti munnange empapula zeeyongedde bbeeyi. Basabye gavumenti okusala ku misolo kibayamba okukendeeza ku bbeeyi gye bagulirako empapula. Prem Huntington Katende yakusakidde eggulire lino okulabukidde TV1.